abanansi ba Gaza, Palestine, omuwendo kati gwongedde okulinnya. Abakafa mu Gaza bali kanana kati. Kanana. Yisirayiri ekiro ekikeseza leero eyongedde okuba neyingira mu second stage eyolutalo mu Gaza. Kiretedde omuwendo gw'abanansi b'eggwanga erya Palestine okuwera kanana abakafa nga bafiira mu bomu ne tanka nga zikasuka emizinga okuba abanansi b'eggwanga erya Palestine. Otunulira abavubuka myaka musanvu, myaka munana, myaka kumi n'ebiri nga anoonya ekyokuddako takiraba, ng'ewaka ennyumba yonna bagisaanyizaawo, ne yewunzika ku kifunfugu bw'ati nga abirowooza tabiraba, nga talinayo ngoye endala zagenda kukyusa, ebyokunaaba ebyo baabivuddeko, okuwammanta, okunoonya amazzi ag'okunywa tebainayo mayinza gajja, ne kutegeeza ne ganti amasannyalaze tekuli, amazzi tekuli, even amasimu baagasazeeko, tokyasobola kulabika nti owuliza omuntu wo esimu zaggwako dda omuliro. Kati Gaza alinga atali mu nsi tamanyi biki bigenda mu nsi okujjako Allah yekka y'asobola okukyusa embeera. Otunulira omuvubuka nga amaziga agakaaba, omulala asitame ku kifunfugu ewabadde ennyumba yawe, ewabadde ekisenge, ewabadde bebaka, ebadde firiji, ebadde TV, ebadde entebe, nga byonna bijjudde ebifunfugu, ennyumba to the dot eri wansi ku ttaka. Ministry of Nanjiba kubyobula mu ggwanga erya Palestine mu Rwanda lwe Gaza bategezeza okuvanga ennaku z'omwezi musanvu okutuuka leero ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'ekkumi 2023 bannansi b'eggwanga lya Palestine abakafa bawerera ddala kanana. Benjamin Netanyahu, Prime Minister w'eggwanga lya Israel agambye nti kati olutalo lwingire mu second stage nga bakozesa zitanka, infantry, fighting vehicles, zima motoka nwanyi, bazikozeseza ku weekend. Obukadde bw'abantu bubiri n'okusoba bannansi b'eggwanga erya Palestine tebakyasobola communicatinga nansi. Tekuliko masannyalaze, tebanakyajinga essimu, tebalina sola, yesolo giteeka ku kinga ekizembe kyonna kiri ku ttaka. Ebimu ku bitongole rights organizations, Amnesty International, Human Rights Watch, barabudde nti empuliziganya okubanga mbi, okubanga teriiwo mu ggwanga erya Palestine mu Rwanda lwe Gaza, ekyo kimu kukiraga nti waliwo kiyita bantu ekigenda mu maaso mu Gaza. Tewaliwo mmere, tewaliwo mazzi, tewaliwo masannyalaze, bananga abamanyi ebyempuliziganya mubimanyi. Essimu yokka okubanga bw'osindika ka message tekajja obanga tebakusindikira, oba olinga takubira ku ssimu, olabanga atali mu nsi eyo kebatocha. Okubanga tolina kadata bamanyi okubeera ku masimu, nga tolina gw'owuliziganya, tolina byonyiga, olabanga essimu etali ya mugaso, olabanga gw'asaliddwako. Kati bano tebalina mazzi, ebyokunaaba ebyo baabigaddewo, n'omanyi kyekitegeeza okunaaba. Banoonya embeera we basobola okudda, tebalabawo. Otunulira ekyalo, esebadde apartment abadde mubadde basula, otunulira amayumba abantu mubadde basula, bawanika zitanka waggulu ez'amazzi, ebizimbe ebimu ebitono ebitasobodde kuyikamu naye nga gonna amabaati bagayuziza, ebikompola bigayuzizayuziza, tokyasobola kulabika nti odda obeera mu nyumba. Otunulira ekyalo mu kitundu ekimanyiddwa nga Khan Yunus, bw'otunuulira ebifunfugu abamanyi kalinazi we zibeera, emitayimbwa ebyo biki, nga bali mu kujjayo bantu we bawulira omulanga, abaana bali mu bifunfugu mu Gaza, emergency workers abakola ku emergency bali bagezaako kyonna ekisoboka okucyekinga balabe mu kitundu ekimanyiddwa nga Khan Yunus. Abantu bakubiddwa ebikompola,
emitwe jijijo na jisense buse emikono amaguru embera sinunji mu Gaza. Nine kifana nchenda ba wano mama yali yazala abalongo eiza bainzo kubabali mu miezi esatu obene obetano mama wabu afude tata afude katumulenzi myaka nga kuminebili yasiga zaba ne niba asigaza gaye miezi nga etano asigadde wa myaka nga munana agenda kulira kibano baba baka baba agala amata ngana matata ina wagaja amazite wali njana bafumbira obantu amanda gaga no obobuse pichi. Allahu akbar okuja kwa langa ya tusizam otherwise sibyangu Gaza bwatu bwali simulunji era waluwa ne banna maulire abobuziddwawo banna maulire bwa mukutu gwa Al Jazeera abawerera ddala musambu tebakubibwa ko kya mulubale waluwa reporters without borders okuli Isam Abdallah takubibwa ko kya mulubale nabalala mukaga banna maulire bano bandibanga babuziddwawo banna maulire gw'omukutu gwa Al Jazeera ababadde batulipotingira balina ze cameras balina ze recorders ezirecording amaroboozi n'ebifaananyi okubiweereza ensi byonna nga bwe bitambula waliwo munnamawulire omu akubiddwa era attiddwa mu namukutu gwa Al Jazeera okulwanagana okugenda mu maaso jukira nakugamba omulungi atuliriza Hezbollah yatuuka dda ku ttaka ly'eggwanga erya Palestine kati ku bboda ya Israel ne Lebanon Hezbollah yatandikidde okwongera okulabika nti mukwano gwange erumba era njogera bino gwe ompuliriza Hezbollah yasobodde okukuba ku Israel emizinga gyasobodde okulabika nti mukwano gwange gyazzeemu n'egy'okuba ku Israel nabo bongera okulabika nti balowooza ku bannansi b'eggwanga erya Palestine kye bayitamu kati bannamawulire mukaaga tebakubibwako kya mulubaale video journalist Isam Abdallah myaka 37 takubibwako kya mulubaale okuvanga ennaku z'omwezi 13 tekinnategerekeka bana abalala bayinza kubanga bali luddawa 6 other journalists okuli bannamawulire okuli camera person Elai Blahia kuliko Kaman Johadar abalala naboti bakuba ko kya mulubale bano babuziddwawo embera mu Gaza sinunji buli olucha embera sinunji erigo mulunji ampuliriza njagala kuva yeno Gaza kubanga Irani anyway kansoko mve mu Gaza kubanga botani ko kutunulira ebyongero kulabika nti bijja nebifananye ebiva mu Gaza sibirunji President wa gwanga era Irani Ibrahim Raisi avudeyo nategeeza nti byonna ebigenda mu maaso munda mu gwanga erya Palestine Gaza babiraba babadde baagala kulabika nga bino babyewala naye kirabika America eringa esika Iran esobola okuyingira mu lutalo luno bwetebu bulambalamba America badde yagamba Iran esobola okwewala ebigenda mu maaso munda mu gwanga erya Palestine mu luwanda lwe Gaza Ibrahim Raisi agambye nti tetusobola kulabika nga tusirika Amerika okwagala okulabika nti etugana okuyingira mu lutalo luno ng'eyagala kutta bannansi b'eggwanga erya Palestine egambye nedda era nabwe kityo batandise okwongera okulabika nti mukwano gwange Ibrahim Raisi agambye tetwetaaga kulabika kakati omuntu omulala atutegeerera twagala kulabika ng'ensonga z'eggwanga erya Palestine tuziyingira mu butereevu bulambalamba
techa alina kuda mudoi doi ndere unya marusu Irani egambe tia gala kulebe kanti edamu ebyu kusinzi ila kubionebi gena mumaso bekiba anga Israeli eingi de mu second stage Irani egambe nafitu wakala tuingide mu second stage na kugamba Hezbollah yingira damu kati mutaka le gwangere ya Palestine jeri mundu egena maso nokubange tokota abasajja mamanyidwa anga ba Irani bagambia bekiba anga dala chitufu Israeli eyingide mu second stage nga Benjamin Netanyahu alangiride butere vulamba laba nabo bagambye naffe kati tulangiride tuyingide mu second stage ekijja kije byebyongera okulaba kanti mukwano gwange bijja wano omusajja amanyiddwa nga omurussia naye agezezaako okulabika nti mukwano gwange intercepting ku drones ezibadde zimulumbye amakya g'olunaku luno olwaleero Ukraine naye badde yagala kugwa kiyifu yifu ebadde yagala kugwa chifu yifu Ukraine ku musajja amanyiddwa ng'omurussia etya esindi se drone za 3 mu 6 kunyanja amanyiddwa nga broadcast amakya g'olunaku olwaleero Monday morning ku saba zibadde 10 kumbo omurussia yasuze ng'atese tese air defense system ze ladder system ze nga ziraba bulungi n'enkula bina mbiri mbiri ku saba 10 ez'okumakya g'olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwe 10 Ukraine esindise drone zimakumi asatu mumu sambu zisanyalaza omusajja amanyiddwa ng'omurussia mu kitundu ekimanyiddwa nga Crimea zona Ukraine zimakumi asatu mumu sambu ngwe bazisindise omurussia bwamulaze levo bwamulaze levo zona tewaliwo drone n'emu ekubye drones asatu mumu kaga zona izibadde intercepted ekire kikese za leero defense minister w'eggwanga era Russia egambye nti batusanze tulaba twabadde twa stationing da S-400 surface to air missile system ate mugamba wendi wano